Many homes in Uganda use a lot of fuel when cooking food. But did you know that you can reduce on the amount of fuel that you use by using a handmade fuel saving basket? I'm Nathan from SourWorld Uganda, and today join us as SourSpark Maureen teaches us on how to make this fuel saving basket. Nze bampita mukyala Maureen Bagonza tukundane. Ndi mukulu wa ssomero wa The Little Tabbies Montessori. Tusomesa abaana abato naye tetukoma ku ekyo kyokka, tuyigiriza n'abavubuka ebikwataganye ne environment nga tubayigiriza okukola ebibbo ebifumba emmere nga bikekkereza ku manda ge tukozesa. Ne banzijayo nga SourSpark bwe mpummula ku mulimu mu 2010 neŋŋamba nga sizzaaki eggwanga lyange ninagana amagezi ngakozesa awaka naye nga gandiyambye abakyala bangi. Ne ntandikira ku ssomero lyange wano, natandika n'abasomesa bange ne mbagamba nti bannaye tuyige ekisero kino tugende tukikozesa eka. Bannaye tujja kuba nga tutaasizza obutonde bw'ensi, emiti gigenda mingi, naye bwe tuba tukwataganidde wamu ffenna ne tugamba buli nnyumba erimu ekisero kino. Kati nabali ababadde batema emiti nga banoonya ssente nga bagamba nti bagende batunda amanda, bajja kwesanga nga akatale k'amanda kakendedde. Ebintu bye weetaaga si bya ssente nnyingi, bitono nnyo. Tujja kutandika ne busiponji buno bw'oba ofunye ka 15 tutera obugula ku gundi ku factories z'emifaliso. Makansi zino zibeera mu maduuka, osobola okugigula. Bubayo obumakansi obutono bwe babutunda nga $100. Ebisubi bino bw'oba olinawo osobola okubijja mu nnimiro, tolina kusasula ssente zonna, ogenda n'otema. Then ekiveera kino babitunda mu hardware, mita yakyo eri ku 3,000. Then enewuzi tugambye nti yo gigula 3,000 n'okozesaako ebbanga ddene n'empiso yaako. Naye mpozi n'ekirala kye twagala okugulayo lwe lugoye lwe tuteekamu ekisero kyaffe. Kati olugoye nga luno olusanga ku mitwalo ng'ebiri oba gumu kitundu, tuba tusobola okugwera mu mitwalo ng'esatu. Ekintu ky'osookera ddala okukola, ebisubi bino biba birina okukala bulungi, bye wandisookeddeko okutema n'obikaza. Okwata ekiveera kyo kino katupimeko mita yaffe emu, osala bulungi wano bwoti, n'okyanjuluza n'okizingamu. Kati ne kasiponji kabeere half meter olw'okusobola okufitinga mu width eno. Sponji zaffe zino ne tuzisookayo munda muno wakati wa fold ziri, si wakati wano. Kati twongeramu ebbugumulire ery'okufumba. Gamba okwalirira kuno ogenda ng'omakinga sure nti tewali ka space konna akasigalidde. Ebbugumu lino we lisobola kuddukira. Nga bw'oziraba wano ziwedde okutegeka. Tusigalidde kukola ki? Kutunga. Tukozesa nylon lwakuba mpangaazi, okizingako n'okiwa kasiimu kokwatirako. Kati kasiimu kano ke kaba kakwata ebbugumu lyaffe liri obutafuluma. Kati bwe tumala ne side eno nayo n'okazingako kati n'obisisinkanya bwoti. Kati otunga ng'ozzaako emabega okusobola okunyweza. Tetuyisaamu kuyisa. It's like 2 hours only. Bw'omala okutunga ekisero kyaffe bwe kiti bwe kiba kifaanana. Omumwa gwakyo tugupimira ku kaveera kenyini k'ogenda okukola ki? Okuteekamu. N'obanga osala akaveera kano okusinziira ku size yaki
y'omumwa gw'ekisero kyo. Oba olinayo olugoye lwe tugenda okuteekamu nga bwe nabagambye luyina dark colors eyongera ku bbugumu ly'ekisero kyaffe. Jjukira twasaze nga tuyideseeyo kasiimu kaffe kano kati bwe tuba tutunga nga tuyisaamu nga tulekawo we tugenda okuyisiza ebisubi byaffe biri. Jjukira nti obusaze wali twasaze ne tulekawo obutundu era akatundu ako kakwata n'okateekamu. Jjukira sponge eno twagambye eyamba okuwanirira ebisubi byaffe ne tutandika okutunga nga wali we twagenze tusiba ekisaanikira kyo nga kifaanana bwe kiti ekiwedde. Amanya gange Bampisa Nambi Matilda era mutama wino okujja omumanya najjanga nze kusaba mulimu nampa omulimu gw'okusomesa. Kati oluvannyuma kwe kutukuŋŋaanya nga batikyazi okutuwawo ka pulojekiti ekinafunamu ssente ez'ebbali ng'omwezi tegunnaggwako n'atuyigiriza ekiggo kino ekifumba. Mu mwezi kwegamba orders oluusi teziba za buli lunaku, oyinza okutundayo ebibbo nga 4 oba 5. Naye nga bw'oba ofunye orders ezo lumu olunaku osobola okukola ebibbo 3 n'ofuna emitwalo 3 kuba buli kibbo kitundibwa emitwalo 10. Kugamba oba okikoze tolina ate kukirekawo, osobola okutambula ku bantu kuba tekizitowa n'obalaga bannaye nakoze ekintu kino kikola bwe kiti ne bwe kiti. Ebokisi zaffe muzimanyi zino zifumba bulungi nnyo emmere. Kati oddira ebokisi eno omaze okuteekamu ebijanjalo byaffe twabinyisa eggulo, teeka ku masiga go otokose. Kati bw'olaba nti eddakiika 3 ziweze oddira olugoye era lwa kotoni n'olusookamu bw'oti olusooka kungulu. Kati bw'oba oteekamu gundi ebijanjalo byaffe oteekamu n'obisindika wansi mangu ddala n'obikatira mangu nga tebinaggwamu bugumuliri. Immediately mwomala okubikatira ne bijjamu bulungi n'oteekako ekisaanikira kyaffe nakyo n'okikatira ne kibanga kinywedde bulungi. Ekisero kino kijja kubifumbira essaawa 3. Kirimu emigaso mingi eri safety y'abaana, eri okusevinga ssente n'okugifuula bizinesi ng'abavubuka n'abakyala. Wow, what a unique innovation. For viewers, I encourage you to try this simple solution and improve your life. Bye for now.